Omwana akabina katonya tasobola kube akabina katonya buli bana mwenchi manyi lere bivumo bigenda babinji ebivumo bya lero bigenda babinji ne kankubulire ensonga evira ko kusiya go muntu na atandika okutonya emabega na atandika okuvunda akabina kankubulire ensonga kweva ensonga noloza nene nnyo si nene era yichuli bwabagama ntina babasajja basiyaga abaana ne batandika okutonya emabega abatalimbye Senti buli musiyazi muntu mulungi mulimu ababi nga unala aba straight nti barepinga abantu ne rap jali mu bisiyaga barepingira dalala na abana ne batandika okutonya jukira bisiyaga tebiringa nga olaba ngogendo kuzine mana emmana oluso jituka kongrede ya serededa provided ne waneno mu bisiyaga bakozesa ebintu bingi nyo bakosa lubricants bakozesa ebintu bingi nyo kulabange takoli serera So kati omuntu obanga omunyosiza cocaine nanywa nagwa n'omuzine ettako nga mutaddeyo lubricant ojja mukubulubula ko friction ebeera y'amaanyi ojja kwekanga nga atandise okuvunda akabina so kwekiva ne mu bulamu obw'obulijjo naddala mu bakkucu mumpulirize bulungi ekivaako omuntu okuvunda akabina kwe kubanga omuntu gw'ogenda okwebaka naye either sadist omayiminingi ya sadist ye muntu ayagala kibayita rough sex woba oyina bbawo nga gwakuzina akutuga Ngazina kubempi, ngazina ayagala kukubangalo matu, ogumu mtu kubaita sadist. Bwati bwabera, munu muna baina chiboko, ngazina kukuwa chiboko. Oyo mtu wamuita sadist. Katina mbisi ya gajibaliba sadist. Bona agwa sadist, ngayagala kukoze sanga buwa kutuga. Ogenda kuvunda, kozi ye walitajia kuzina ampola. Ajatuwa za rafu, kozi ye biayagala biyamanyi. Osegira katina babasomesa na dalaba nyesa abantu kokaine bagwa wansi bazinenga te bakuzinenga totegerera ko dala babaita ba sadist sadist asobola okukuzina nokukayo nabana woba musajjo sokukayo sebana yetta konze nkubulira somo wale nyoba sadist banayi na dalaba mubisi ya gate ba sadist banji omuntu wabanga tagenda kukuwa takolye lwacho likaka why do you force momwe yogezaako Omuntu ajja kudya gamba basiya zibayi banzi na kabina ne bakagira naye nga ateye tomunyumiza oba waluwe njawulo wakati wa sadist ne bana abasiya zabe ababulijjo ostegera so ne kirala bwobanga ogende wa bawo wetegeke bulungi nnyo feeling zibewo si byampaka mulekera okuba obukyambali akachambali kwekwetunda noga matinze jukira bamu balouza nti ebisiya ga business muna ibaji fula business so kati bwona lemera kachambali bagenda kuzine tako Ebintu bino biba byampola teka mu love teka mu feeling munno mufune mu romancing bulungi amukirire ku lugudo lwe chanu na kubitale bakuli omunune bulungi ettako bulungi nnyonga bwe kyetaagisa hey bacho bokaka eno message egenda wabasi ya zimwena sifude oboli studio oboli lezi oboli top oboli bottom nze tebinkwatako Bwena vayo nengamba nti mpagira basi ya zi, sina gwena gamba nti nkwana. Oshitegira, sina gwena gamba nti nkwana. Oja kuja minbox ya ngo nkwane, nzikirize. Kozi sina nomu kamwa, nzikirize. Njia kukiriza, nenja kufukira kaya inja mungato. Jukira nzendi wambala super quality. Nzi nango manyi, wamebi ange bichuka muko. Wado ina wanjibola veyo, siri rejula. Wadaba walaba kwefa seyo, siri rejula. So, jangu ngo manyi. Are we together? Yes, sir.